Yagambye kinawolovu, kinawolovu, oliza kinawolovu, oliza. Kiki ng'oleekaana? Oleekaana nnyo naawe. Yimba kinawolovu. Eyimba kinawolovu naye mpola mpola, owulidde? Sooka oleke. Bob, maama gyali? Maama? Maama yeebase. Yeebase? Maama yeebase. Okay. Kano kaki? Kano kaki kaninja? Musirikale wa Bob, maama ye yamumpa. Kwata omusirikale. Naye wamize eddagala? Saagala. Lwaki oli bwereere? Saagala kwambala baaba. Bob, ogaanye okwambala, ozzeemu emize egyo gye wakolanga luli. Saagala. Gwandize ne nkwambaza essaati, ogenda kuddamu olwale. Nga ndwala. Ajangu oyambala essaati. Saagala, vaako. Bob. Vaako. Bw'ogenda okufa wano eno. Ife Bob afe. Oyagala kufa? Naye kitaffe yazaala amazima watusala. Watusala Bob. Kaakati wamize eddagala? Eddagala? Maama yaŋŋambye mmire eddagala ne ŋŋaana. Wagaanye. Okimanyi bw'oba tomize eddagala obwongo bukyankalanira ddala. Ate okyali mulwadde. Wandimize eddagala. Naawe mira ku ddagala. Owaaye gonjagaza ki? Wenna ozze weetyebeka kiki? Musawo, omanye ekindeese? Nzize kwetondera. Nze gwolaba sibadde mu ddwaliro muno okumala ennaku ezo 3 nga ndi ku bikulu, naye kati nkomyewo. Naye Nakijoba, kati gwe okubaawo kwo n'obutabaawo nze tebinkwatako. Waliwo ky'osanze tekitambula bulungi kubanga tobaddeewo. Ffe oba wooli oba toliiwo, ffe tusigala emirimu gitambula, tetulina kye tukwetaaza. Leka kwogera bw'otyo musawo, era wemba siriiwo okimanyi era eby'eddwaliro munneetaaga nnyo. Ani yagamba? Gwamanyi oba okomyewo oba tokomyewo, nze sikumanyi. Naye era kale musawo olaba gye mbadde mbadde ku bikulu. Bikulu? Bikulu ki ebyo by'ompaanira ebikulu? Kale era weerityo weerityo. Naye kaakati musawo omanyi kye nziza okukugamba. Weebale kunsabira. Kusabira ki? Bannange weebale kunsabira. Musawo navudde ku kadaala k'abanoonya. Kati nga nze obudde mbujjawo obukusabira. Musawo ssaala zammwe nze gw'olaba nafunye omusajja. Musawo nafunye omwami. Nze bannange era simanyi na kye nnyinza kukugamba. Oli omwana njagala. Oli omwana alina buli kimu. Buli kimu ekyetaagisa. Musawo, okimanyi nti omusajja wange gwe nafunye mbega. Akolera poliisi, abega bano abatega bbomu, abaagala okutuusaako gavumenti obulabe, bonna y'ababega. Kati oyo omusajja manya aba w'amaanyi, akolera gavumenti. Jangu tugende nze ndikuwe. Kale jangu. Bob, Bob. Bob toyagala. Kirabeni. Buba toyagala lekayo. Naawe Bob. Ogenda kufa. Ogenda kufa. Sigenda kufa. Oba nfa nfe, oba nfa nfe. Ndaba ne bw'oba ofudde kiyamba nze, olowooza kiyamba ggwe? Bob afe, Bob afe. Nze ngenda kusigala mu busika nga tewali antawaanya. Ogenda kufa? Ggwe ogenda okufa. Naawe ng'ofa nange nga nfa. Era kyenga kifa mangu kubanga already Kinawolovu. Bw'oba ogaanye, kankulekewo wano, nze nnyinamu omutwalo gwange ngenda kweyagala. Ugenda kukola ki? Nze nnyinamu ekitwalo kyange era ngenze kweyagala na buwala. Okitegedde? Tugende ffenna baaba. Ewa. Tugende gy'ogenda. Ngenda kweyagala abeera wano tovaawo. Tugende. Ate ongoberera kati ntambule naawe Makedo. Tugende ffenna. Bob, beera awo. Naawe Tongoberera. Njagala kujja naawe. Omalako emirembe ntambule naawe mu bantu balyoke bagambe nti ntambula ne kimakedo. Kenkusanga ng'ofulumya eggeeti eyo nja kukusabula. Kye mukazi yatuzaalira kati nga ntambula nawe kiwa ebirusu. Beera awo. Beera awo. Beera awo. Beera awo. Bwongoberera ngenda. Beera. Enakolopayo ewa mama Popu. Enakolopayo ewa mama Popu. Okuba Popu. Enagamba mama. Mama. Naye Nakijoba gwe ne bbaawo mutegeera. Isha. Waliyo mbega agenda nga yeeralaasa nga gwe bwe bwe mweralaasa. Musawo olowooza buli omu mbimugamba. Si buli omu nti mbimugamba kuba nkimanyi abantu tebatwagaliza era kati nzize ne ŋŋambako ggwe wekka kuba nkimanyi ggwe togenda byogera okimanyi nti bagenda nakunkuba embaga. Nakijoba bakuba embaga zo bazikube. Eno nze sirina budde bw'ebyo gwe gwamanyi n'abasajja bo. Olemye okufa ku bufumbo bw'osimanyi wafunye omusajja mbega ojja omulaalaasa ekyalo kyonna kyonna gwe nnyabo. Lekera awo ebyo by'ogenda ozunga weeyogeza ebyekisiru funa amagezi otuule mu bufumbo bwo. Okiwulira Nakijoba okuliridde. Oyina okwebeereramu n'ofuna amaka w'otudde nti weewano. Era nze sikyazunga kyova olaba era bwe mmufunye ne nzija ne nkugamba nti munne dokita nafunye omusajja wabula Mukama naawe kankusabira akukwatireko. Naawe ogenda kufuna omusajja. Nze byange bikwatirako wa? Nakugambye onsabire nfune. Kati ate musawo onyiiga bunyiizi. Lekera awo okweyingiza mu bitakukwatako. Kansubire owulira bulungi. Wabula musawo. Kale kakati musawo nze mbadde ŋŋamba olinayo ko kalimu konna k'oyagala nkukolereko kuba kati nakomyewo wendi olunaku lwonna. Wabula sirina mirimu ne wootobadde tubadde twekolera. So tontawanya toddangamu kundeberezaako bimwe egyo gyo onzungirako n'ebiboozi ebitalina makulu. Musawo kale kaŋŋende mmale okulongoosa eno. Fumbirwa abasajja bo toddamu kweyogeza kiringa kizonto oba ki. Toddangamu kummalako mirembe ezi. Akasatiro basatira.